Weerabike topapya Katonda. Do not rush God. Let his will be done. Let us not just make a prayer. May your will be done. Are you ready for the will of God? Let his will be done. Era tofuna ekikulimba muli nti wiru ya Katonda kuva mu nsingo oli munaku sigwa asoose sigwa asembayo sigwa asinga okubeera obubi. Jabezi yali bubi. Uvanga kukuba nti oli mu bantu bo tutera okwekwasa ba step mother one eyamuzala ye yamutuuma si step we. There is no mother that stepped in and tortured him. Ekigambo step kiva mu kuba nti waliwo afulumye ne waba walinyeewo. Wali tokimanyi? Step mother, step in mother. When your mother goes away, somebody steps in, then he becomes a step mother. Tewali yateeka mu kigere eyamusukuma mwe ye yamuga nti oli buyini kojja kubonaabona. Kimu kyokka ky'oba okola toggula lutalo ku muzaddewo, gula olutalo ku sitani.